Akayimba kano city. Nasalawo nengamba kakayimbeko ko mu luki mu Lunyankole okatemeeteme. Asooka okatugiremu one more time kayimbe live. Tulina n'ak'olusoga nno. Kasimi ogamba ki ekyokumanyiisa kato kubifuna ereini butowa mata okukologa kulu sembayo kweshanga osherekereza omukolo gakojime tokinjukako jokomwebanyo omukologoto mwekipale. Oh baby bigenda bitogo njagala tukayimba mbwetuli hano kasime nogamba ki ekyokumanyisa kato kulifuna ningereini muto wambaza okoroga kuno ya kyalo ukasembayo kweshanga hambaga osemekereza omukolo gwanko jime tokijukako jokomwimanyo omugologotomu ekipale kyalo ngido oh baby bigenda bityo. Bino biki obwedda byenkutega siya lwaki temugamba nti obwedda nkutte kale kyamu. Okutte MJN MJN naki MJN abantu b'embalala basabale bannabo munsaba essaati eyo naye njagala n'okusinga mmwe mugyagala mbabuulira amazima njagala kwempayo essaati n'agyembanga b'eno yange. Njagala okuloopa abantu b'embalala. Njagala obalopera omusajja bw'anyalisa wakwata wali oyimba musenze omusajja bwakwata waliwo akayimba bakayita musenze katuuseeko eno tugikube mukkiriza tugikube selekta naye bwe bankwata mumbeereramu nga nfuluma. Okkiririza wamu nange kayimba ako tukayimbe nga tuwanika emikono mu bbanga si bwe kiri Mawulana. Mazima tugende tulimu okusaba. Tulina musenze gwe twasenza fenna gwe twakkiriza tumuwe ekibanja kyaffe nayimeko obumanyimanyi ekibanja twakimuwa era bwe twakkiriza aliko obumanyimanyi kiteremuyabumanyimanyi kyaye musenze gwe twasenza ebuluka ebyo bye twateesa empanya zisengudde yeekuza ekibanja kyonna kusalayo ekyamagero okole ekyamagero ono musenze gwe twasenza musenze lutinga abasooka tuwagise emikono gyaffe. Tuwagise emikono gyaffe kusalayo ekyamagero lekakokukyalo kyaffe. Basabale bannange essaati njagala nnyo n'okusinga mmwe naye buli basabale bannange enjawulo gye nnina wakati wange ne Mawulana tewali njawulo omusibe ali fresh. Ekya wuliriza ekyansibisiza kulwanirira ddembe ly'abantu. Ani yakutumye? Ekyansibisiza Mawulana kulwanirira ddembe lya bitundu bye byakyama. Ani yakutumye? Ani yakuwandiikira ebbaluwa? Ne Mawulana mbuulira muganda wange. Nesiba bitundu byakyama. Maulana nkulayirira obusajja buno bwakwentuuka mu kutulugunya. Bali batulugunya balabe edduuka. Bakukwata tebantutte. Twabadde aba babiri bwe basookeddeko kyali wano. Bamutadde awo ne bamugyamu engoye zonna. Nasigala bwereere kubamu akafaananyi oli bwereere. Nkulaga obukugu bw'abasirikale ba Museveni. Nga sirabika bulungi nga ndi bwereere. Bw'amala okugyamu engoye zonna ne bamuwa omulondo omusongola. Kalaso kokoliro. Kalaso n'asituka. Ne bakola ki? Olaba? Ne bafuna akati. Akati. Onakubamu akafaananyi oli oti. Nga tandika okuyingiza mu Osirika mannyo nva. Wali abasajja bakambwe. Ate balina n'entulugunya endala. Bakola batya? Nze we nali mukomera bagamba bakwata ne bakuyimirizaawo ne bakugyamu engoye. Ne bagamba kutamamu katini. Gamba okutane bw'otyo ne bakwata kaloti. Ogenda kugikozesa ki? Gwe tebeera nze nkulaga bafuna kaloti ennamba. Bweyo sirabayo. Ne bagikoza mu kamulali. Ne baleeta kaloti. Toyasama, toyasama. Tereera naawe. Awo giteekewo, giteekewo. Ate ne bagikuliisa mu kamwa. Nga bakoze si kyokka. Era bakugyamu engoye. Ne bakuliriza bati Maulana tunula eri bbanga. Ne bafuna na papandi zino enkambwe. Ne bagikusiba wano. Ne bagireega bati. Gwe linda kusooka oligera papandi eyo. Ojja ku Buli musajja ali wano nga zipu y'empale yali ekulumyeko wanika omukono mu bbanga. Nga zibaluma nnyo. Tolaba abakazi nti mutenda obulumi bw'okuzaala. Naye zipu eruma. Anti oba onyumya ne munno wano Muba mwogera wangi. Kyekiriwo. Ndi bulungi. Kigenda Zipu weekuluma bino nga bijja omukka ogumira. Ogusaba eruwa ogumira ate erina option bbiri. Either ogizza waggulu oba ogizza wansi. Bw'ogizza ensobi n'ogyambusa. Bw'ogizza waggulu akanyama kasiibule. Bw'okola ensobi n'ogissa wansi akoya tekuli. Ekimu ku bibiri. Nsibaako ku bugwa bw'engatto kabaya nsibaako. Ekimu ku bibiri. Naye nze nsiba n'engerekawo. Otwalirako. Ogwambusa waggulu akanyama kagende. Okimanyi otuuka ekiseera nga zipu empale gye waggulu oyogera nayo ofukamira. Otya. Otuuka jjajja zipu sooka oteeke. Awo w'okutte wabi rasta, awo w'okutte wabi. Paka weekola ki? Paka weekuta n'ekuvaako. Kimala kimala. Bambe. Mwana we oli wakabi bakuyita ani? Ali ensi. Kuweesa kumanyi okusiba obugwa bw'engatto kikuweesa essaati. Abanyankole nga temufuuse bayaye. Obupapula bwe balina buno bwa bupiira. Maulana abanyankole njagala basiima baganda bange. Abantu bonna e Uganda kati buli ggwanga kanditeeke mu kategole ligwa. Abanyankole mwe musinga okugaba e Uganda. Mbuuza batya? Nkoze emikolo gy'Abakiga, Abatooro, Abaganda. Tukola naffe tubawadde essaati, sibawadde essaati. Embwa zino zigaba. Nabadde ku mukolo ng'omuvubuka awasa naye agenda okuvaawo yalese enteezi yaguddewo ayinaaga. Ate Abaganda eri waffe tuba tugaba, tugaba bikini. Bw'oyita chairman ku mukolo, yita chairman ku mukolo. Basobole bannyawo guno omukolo gwe tuliko gw'Abaganda era nga twagala okuyita chairman wa ekyalo kino ajja ayogere ku mukolo gwa Kasifa ne Budala. Chairman katulabe kyatuwayo okugamba kamugubiri chairman. Chairman Abaganda beenyinyibwa abantu. Mubeera nga mugamba oba chairman agenda tuwa ki? Basobola bannyawo bale kujja bulungi bwe muti. Musobola kulya ennyama ya Kasifa. Bannange ani ate abalala? Kale mwebale kujja ku mukolo gwa Kasifa, mwebale kulya. Kyagenda okubawa. Naye obuyi buli wali. Kiki kyakola? Nagamba tegeza Kasifa engeri gy'ogenda mu bufumbo, manyi ky'ogenda okukola. Nkuwadde peeya y'amasuuka. Peeya y'amasuuka? Kimala, kimala. Chairman n'agaba peeya N'agaba peeya y'amasuuka. Buli ajja n'omulala n'ajja ate n'oli ajja. Bityo omulala omuganda. Basobole bannyawo katuyite mukwano gwa Kasifa ajje naye atuwe kyatuwa ayogere akagambo kamugubiri. Bannange mbeeyanziza okujja ku mukolo gwa mukwano gwange Kasifa. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Kasifa weebale kufumbirwa n'alonda bannaye okikoze. Mukama Katonda bannaye yatandikidde katamu ne sitoovu. Abakatamu ne sitoovu abayaayawe bebagaba. Naye wulira Abanyankole bebagaba. Mukolo gw'Abanyankole. Guno guba mukolo gw'Abanyankole. Tulina omugisha. Tulina omugisha. Awasa Mbabazi. Tulina amanya malala. Manya. Basobola banyawo mwebale kujja ku mukolo gwa Muhoozi. Naye bannange bwana gwe. Muhoozi yawasa dda, Muhoozi yawasa. Tunalidde ddala. Mwebale kujja ku mukolo gwa Kainerugaba. Enjawulo eruwa? Esole, kanfune ddala. Gira naawe okole omukolo guli serious. Mwebale kujja ku mukolo gwa Kashiija. Tunalidde ddala na Mutabazi. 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 Mutabazi n'Embabazi. Bamutabazi tebawasa. Bawasa. Alinaitwe. Mwebale kujja ku mukolo gwa Alinaitwe. Naye twagala bategeeza atuyite abaasomako naye tica we yamusomesa tica Habati kajja ayogereko obugambo. Ate Abanyankole baba n'ebigambo bibiri bisatu tebogera bingi ddamu omuyite. Katuyite tica we Haya Habati ayogereko tuli Buganda. Tetujja gambe. Omugole y'ani? Omugole y'Habati. Alinaitwe. Alinaitwe mwana we n'akulamusha n'akuweereza ente. Ente namba. Amuwadde ente. Bamugamba bingi amuwadde ki? Basobola banyamwe balakuba obugalo bamuwadde ente bamuwadde Rugaju. Kale katuyite abaasomako naye ba OB be abamwagala Alinaitwe obeere nga bakubuuzaako ba OB ba OB be. Alinaitwe ninkukunda nnonga nakuweereza ente. Esente bbiri. Esente bbiri jjukira Omuganda alina masuuka onalina ente bbiri. Mwebale nnyo twagala bategeeza ne kyamaani w'ekitundu. Kyamaani w'ekitundu Kabamba naye kajje abeere ng'ayogerako ku mukolo gwa Alinaitwe. Bantu mwe Abanyambarra Abanyabusozi n'abalamusa Alinaitwe nakuweereza ente. Ezo ssatu. Ezo ssatu. Obudde tebalina. Olwagenda agaggawala basabala bannyabo katuyite mukwano gwe gwe baakula naye Kashiija eyali akima amazzi naye abeeko kyamwa jjukira Kashiija mwavu. Abanyambalala eyo tebali. Omanyi omwavu aba n'ebigambo bingi ddamu oyite Kashiija. Basaba ni banyabo katuyite Kashiija. Abanyabusozi muliyo, Abanyantungama muliyo, Abanyambalala n'abalamusa. Alinaitwe inye Kashiija nakuweereza ente. Kashiija n'obiiha. N'obiiha tolina ente. Zaawawo. Ezaawawo. Alinaitwe nakuweereza empunu mwana we. Alisi wabula kyagaba leeta akatebe. Wabula kyagaba atiisa agikuwa. Abaganda wano we basingira. Abaganda balina empisa. Batya. Guno bwe gubanga mukolo. Ng'Omuganda yayogerera nga lwataddewo chairman. Chairman. Omanyi bakwata omukolo omukulu ne bawogera ne bamutuuza wano eno wa maaso. Chairman asiiwuka empisa. Atya. Kati tolina bw'oyitawo kugenda mu buyu. Nekubamu akafaananyi nga bakuyise ku mukolo. Gwe mugenyi mukulu otudde wano wakati. Olubuto ne kulukuluma opama wawa. Toyina. Okola otya? Tuula omukolo gwa Muganda Abaganda balina empisa zisinga ez'Abanyankole. Batya. Bakuwolereza bw'oyisa omukka nga gwe mugenyi omukulu. Omuganda akuwolereza. Lwaki onfuuyisa? Oyagala oyagala kukola ki? Naakava mu kkomera sobola kubanga Mubadde mufuuwa mu kkomera obadde ki? Oyagala nze banfuuwa. Basaba banya twagala bategeeza mwebale kujja ku mukolo guno ogw'ekitiibwa. Era nga omukolo gutambulira ddala bulungi nnyo. Abasi! Abasi nkwengedde osobola okulya ennyama ya munno. Basaba banya mwebale kujja kyamaani waffe ow'ekitundu waali kyamaani Kinihiro kabawuubireko. Nedda banna. Tasobola kuba Kinihiro. Chairman Muganda naawe Kinihiro erinnya kyebyo. Kale chairman Mukasa kabawuubireko mumulabe chairman chairman yoyo. Era ab'ebitiibwa tugume. Buli omu ekigenda mu maaso akite. Baganda ba njagala bategeeza buli omu ekigenda mu maaso akimanyi. Omukolo guno gwa kitiibwa tuguwumbewumbe. Gwampeereddwa okwongezebwa naye nga tugenda kumaliriza mutufu okukumaliriza. Kale tukwate empola tusobole okuguza omukolo. Abagole bagenda yingirawo. Naye tewali nsonga egenda lemesa mukolo guno genda mu maaso. Baganda bange twategese obuyu. Abaami muyite wano n'abakyala muyite wano. Ekyo kiggwe. Oyo Muganda akuwolereza takuwaayo ne bw'aba akumanyi. Era kitwale tuli ku mukolo gw'Abanyankole. Gw'Abasoga. Kashiija. Abasoga nabo bawolereza. Abasoga tebalina mpisa. Tula ku mukolo gw'Abanyankole. Kashiija. Tebalina mpisa atuula nga bw'ayagala. Okugulu okulala okumu kuliko aboohe. Okulala kuli. Okulala kuli Mbarara. Atudde yenna alidde alinga ente. Abanyankole n'abalamusha. Mwebale kwija bannange Abanyankole badde oba mwabaki. Asobola okwewanira mu nsobi. Omugenyi omukulu y'ani? Owekitiibwa Kashiija twakulamukya. Bizimana. Bizimana. Bebamu tebyawukana. Bizimana. Mwebale kwija aha twabalamusha munonga. Mbabazi. Mbabazi. Nakulaba mwana we webale kwija aha. Amosi. Amosi. Nawe nakulamusha. Mchunguzi. Nawe nakulamusha munonga. Hassan. Nakulamusha. Fuwa tosirwala naawe. Sinafuna kyenfuuya. Ogira oyogerera. Nerinda mukati. Bantu mmwe mubeere serious. Tosobola tufuwa kondomu bannange. Kannagitufuwa abadde aweereza oni. Naye kati wano sirawo babali. Mubasabye obupiira mubukozesa ku basajja b'emmere. 97 akasiisa 3 fm mwe empologoma y'eddembe. Mu buufu obwo kampomesa olulimi Oluganda. Abaliddayo batwongereko mu byafaayo nti twali tumanyi oluki. Kufuuya akapiira. Maulana Kasozi w'Engabi. Sembera wano okusoya ebibuuzo nga tuli Mbarara. Abantu b'e Mbarara bakwogereko mu byafaayo nti wali omanyi oluki. Ntandisemu enti. Kyusa bino bijje mu Luganda obizze mu Lunyankole. Bwe kiba kino tusobola nfunirayo wano Omunyankole kimubuuza. Tuula wansi onywe ebinyogoga. Ate omuwe olye. Nina wulira ono kyagamba. Sitama wansi onywe ebikufuka. Ebikufuka obubonero busatu bwangadde Kachina. Kati kyawukanyawo n'ekyange. Ebyo bibadde byakulya. Ne tweyongera bwe ti Kasozi w'Engabi. Ebirikola kikufuka. Ebikufuka munnange ebyo bye binyogoga. Enjawulo yeeyo. Ne tweyongera bwe ti Kasozi w'Engabi. Singa ofuna omukisa. N'ofuna omukisa ogutalina buyinike. Nze ndi wa mukisa Eva buli mwakimanyi. N'ogamba nti munnange kanninye ku booda. Pikipiki. Noga kanninye pikipiki. Eva Mbarara edda Kabwohe. Tuli ffenna. Ogenda omuvuzi wa booda ogisangako abantu abo. Babiri. Ogenda Kyagulanyi agivuga. Booda. Ogenda Muhoozi atudde mabega wano. Ng'ali ku booda naye. N'ogituula wakati. Kyagulanyi avuga. Oli wakati. Muhoozi emabega. Ondaba gye ndaga. Nga tewali booda ndala etugoberera. Tewali booda ndala. Nga talina makulu. Nga balaze. Mugenda okutuuka e Kabwohe. Okwekwata ng'essimu yo bagibbye. Kasozi w'Engabi. Saagala muntu abba ssimu yange. Kasozi w'Engabi. Wangi? Oli ku booda. Kyagulanyi avuga. Emikono giri ku mayembe. Otudde wakati. Muhoozi andi mabega. Essimu yange n'ebula. Ogenda e Kabwohe okwekwata ng'essimu bagibbye. Ani ayinza okuba nga yabbye essimu ya Maulana? Linako. Kasozi ani abbye essimu yo? Sema musayisoyi. Ekituufu sanze na ssimu. Waze nayo. Waze nayo tobuzabuza bantu b'e Mbarara. Ne bagibba. Anva ku booda ne neekakasa ne nga nze nkoye obubbi. Saakumanyira nkoye obubbi. Yombera eri muganda wange. Nze naakava mu kkomera. Yombera awo essimu yo bagibbye. Baba naye mujje mutaasa omubbi wuno anziba. Ani? Abadde atuvuga ate nga bw'anziba. Nze mba mmanyi omubbi. Ani akola? Era muwayiriza ne mugamba ggwe ssebo ovuze sipiidi essimu yange n'evaamu n'egwa. Nedda ssebo essimu bagibbye nzibe. Osirika amanyo nange bansiba. Mbarara mwebale nnyo kuwagira, mwebale kuwagira TV West. Thank you so much.